olwaleero omuntu alina amasanyalaze mu Uganda tumumanyi naye teyatandika namaanyi g'Alien Skin bye yatandika nabo. Alien Skin musaba ekintu kimu, akyali mwana muto. Ebintu bye byagenda ne bikugwa byonna ne biggwawo, era Pallaso omutima gwange namunyiikira. Entalo zizze zibaawo mu Uganda. Bebe Cool, Bobi Wine, baani ne balwana, teri yali alumbye munne na makaage kwolona bintu bya munne. Alien Skin mwana muto. Bw'aba alina amasanyalaze g'omwana omuto mwenna mukamanyi gaba gakuba. Olaba abasajja abampuuga amasanyalaze ga myaka 5 gabatawaanya. Olwaleero omuntu alina amasanyalaze mu Uganda tumumanyi naye teyatandika namaanyi g'Alien Skin bye yatandika nabo. Alien Skin musaba ekintu kimu, akyali mwana muto. Ebintu bye byagenda ne bikugwa byonna ne biggwawo, era Pallaso omutima gwange namunyiikira. Entalo zizze zibaawo mu Uganda. Bebe Cool, Bobi Wine, baani ne balwana, teri yali alumbye munne na makaage kwolona bintu bya munne. Alien Skin mwana muto. Bw'aba alina amasanyalaze g'omwana omuto mwenna mukamanyi gaba gakuba. Olaba abasajja abampuuga amasanyalaze ga myaka 5 gabatawaanya oba nzaala. Alien Skin mwebazaako ekintu kimu, butaddayo kulumba Pallaso era n'atawaabira. Kuba mu baakuba mulimu abantu abasula enjala. Pallaso bye yaduumira kitugende mukube. Kati Alien Skin bw'abakwata n'abakuba ekkomera bagenda kulya ki? Era yansanyusa naga sijja kulumba era sijja kuwaaba. Alien Skin mwebaza, webale butalumba. Azaamu TV njebaza. Teri yali agabye ebirabo nga bino. Nze bulamu bwange sigamba nti sobola okulwa sente ezigula pikipiki. Boda eyo bajaji nagyegomba nnyo naye erika nnyondo. Era nze mu bulamu bwange nvuga kagaali. Sibulwako sente zigula piki. Naye epikipiki eno gye bapadde sukuta eno nja kugivuga. Bajaji sijagala nsonga emu ekuba amazzi. Eno gye mulaba wano tekuba mazzi. Era abazaamu nvaano nga mbasuubiza bwe kaba kalango nja kukakuba pikipiki sigenda gitunda mpaka lwe ndiva mu nsi. Mazima. Nja kuba nayo. Olwekyo abazaamu mwebali. Alien Skin Uganda ekwagala, manya nti bakwagala. Okyali mwana muto, tufiiriddwa abaana abato bangi. Twafiirwa emitiyaano omwana bamuyita Weatherman. Yali w'amaanyi tetuna kye twafunamu. Alien Skin kugamba ne Baganda baffe abalala bonna okulwana tekulina makulu. Eggwanga likwagala gwe tomanyi ky'oli mu Uganda. Byonna ebibaddewo ebyobufuzi yaddewo ebiri abatali b'NRM bangi naye basigala bakwagala. Nze siwagira aketa naye Alien Skin mwagala. Nate nga bagamba NRM gye simulabangako ng'akubira kampeyini. N'olwekyo ono mwana muto musonyiwe ebimuseereddeko ajja kutereeza. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Webalengezebwa webalengekala. Omukulu Said Muhsin Seo Chimaskutayo abakoze ku skuta koza tugenda wali bagisembeze wano nisembeze skuta eyo. Wetwogera tutuukiriza omugalo bannange. Okay. Wewalira namba plate. Ne namba plate mwe muwerako. Ogugwe gwakunyola bunyozi. Kati akazanyo kawedde oba tukyagenda mu maaso. Is a respect. Okuddako kankeere yamaani nenakyewa nti abantu ne bamatira nti nange nawangodde. Mukuddako nina okubeeramu lwakuba abalabi bayinza obutakkiriza nti nange nawangudde ne respect kale era kyekimu. Naplate zonna zisembere kumpi kuba tuddako tukutuku ne tukutuku esembere mugisikesike esembere.
Wene bao. Kyokka tulina onanveewo empala nezo tutandikira wano ng'omwana agatwala kya munne ng'ate ono talidde ettwala eri n'oli talidde ettwala eno yamaani Hizo zizo. yeyo wangi atusabye atuwe ebigambo bibiri. Abooluganda mwenna abali wano munansonyiwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ekiramusa ekyo tekyawula mu madiini, era omusiraamu bw'okimutonderanga n'agaana oyo si muntu mulamu, si kyabasiraamu, era temugamba nti mbawuddeku, kyagaliza mirembe. Olwaleero ndi wano Aliyani Skinny ze simulaba bulijjo naye siberangako kumpi waali. Mbadde nina ebigambo byange bitono nnyo bye njagala omugamba kuba alina emyaka 28 n'emyaka 48 musinga obukulu. Musuubiza ekintu kimu, amasannyalaze g'ayina teri yali abadde nago ng'atandika butandisi. Olwaleero omuntu alina amasannyalaze mu Uganda tumumanyi, naye teyatandika na maanyi nga Aliyani Skinny bye yatandika nabo. Aliyani Skinny musaba ekintu kimu, akyali mwana muto. Ebintu byagenda ne bikugwa byonna ne biggwawo, era Palaso omutima gwange namunyiikira. Entalo zizze zibaawo mu Uganda. Bebe Cool, Bobi Wine, baani ne balwana, teri yali alumbye munne na makaage kolo na bintu bya munne. Aliyani Skinny mwana muto. Bw'aba alina amasannyalaze g'omwana omuto mwenna mukamanyi gaba gakuba. Olaba abasajja bampuuga amasannyalaze ga myaka 5 gabatawaanyi oba nsaala. Aliyani Skinny mwebazaako ekintu kimu, butaddayo kulumba Palaso era n'atawaabira, kuba mu baakuba mulimu abantu abasula enjala. Palaso bwe yaduumira nti tugende mukube. Kati Aliyani Skinny bw'abakwata n'abakuba ekkomera bagenda kulyaki, era yansanyusa naga sijja kulumba era sijja kuwaaba. Aliyani Skinny mwebaza, webale butalumba, azaamu TV gyebaza, teri yali agabye ebirabo nga bino. Nze bulamu bwange sigamba nti sobola okulwa sente ezigula pikipiki. Bodaboda eyo bajaaji nagyegomba nnyo naye erika nnyondo. Era nze mu bulamu bwange nvuga kagaali, sibulwako sente zigula piki. Naye epikipiki eno gye bapadde sukuta eno nja kugivuga. Bajaaji sijagala lwansonga emu ekuba amazzi. Eno gye mulaba wano tekuba mazzi. Era abazaamu nfaano nga mbasuubiza bwe kaba kalango nja kukakuba pikipiki sigenda gitunda mpaka lwe ndiva mu nsi. Mazima. Nja kuba nayo. Olwekyo abazaamu mwebali. Aliyani Skinny Uganda ekwagala, manya nti bakwagala, okyali mwana muto. Tufiiriddwa abaana abato bangi. Twafiirwa emitiyano omwana bamuyita Weatherman, yali w'amaanyi, tetuna kye twafunamu. Aliyani Skinny kugamba ne baganda baffe abalala bonna okulwana tekulina makulu, eggwanga likwagala, gwe tomanyi kyoli mu Uganda. Byonna ebibaddewo ebyobufuzi yadde weebiri, abatali b'NRM bangi naye basigala bakwagala. Nze siwagira akeeta naye Aliyani Skinny mwagala, ate nga bagamba w'NRM gye simulabangako ng'akubira kampeyini. N'olwekyo ono mwana muto mumusonyiwe ebimuseereddeko ajja kutereeza. Assalamu alaikum. Wa alaikum salaam. Wewe ni msebo, wewe ni